rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullah. Odi otya munaye. Omayi David yagamba mbo bova mu church bo yambala boto katukulika yo mu church munaye. David abera abadazanya abasanga. Ngasigena njena mu church. Ndinyo wa musikiti si church. Okay. Lumu twa ku press conference no bako choyogera no gamba David Rutalo. Ye muyimbi atakutawanya mu nsonga yonna yonna eyokutega ekibatu mbwera mane sagala kusala bigambo kuwanda bigambo byayogere mama church two David very professional tena kira kya kusaba kujja ku business that's all takwetoloze byakwetoloza mwateja breakfast mwete wango tebeko abayimbi bajja bakusaba nnyo omwana yavaayo n'abyogera temwamusekendinga zafarani ayogera nti okusaba kususe mu industry basabira ddala kati bakusaba batya bagamba bati n'obagamba otya n'obaddamu otya okay ebyo katubiveeko kakati munnange tona byetwalabye ku social media mbugwe ne Pretty Banks simate mukwatagana muyombagala mbola maneja mukaya ne tugamba tujja kunoonyako bitubuulire olitolabira nyumba naheze nenda balimba bange omwala kubano bange aimba bonzi era ndowaba kusitegeza esinga nokuwogana jesi bantu bagateka yenna kitandika bambi akirekerawo temulonda brand z'abantu zemusanzeewo bawazisirimu jesi abantu babaagala nga bwe nalina akanjazi walongeti bali bagamba nti mpalane neŋŋaana babaagala owala ne samuli nga balowooza kinakuyisawo naye okumulembe gwakwawo waliwo yagamba owala ne Pretty Banks ayagala owalanireko Ogana. Yeah. Mama manager mukaya nawe muri biki? Tuli manager acquisition. Abantu bane bayine ebigambo Shakira sina kulabye boogera. Mbugwe naye mwekwasaganya. Bakumanyira kati kwa kali mmaseo kwa chali chikamba. Okay. Nabaleka kwa si chibi. You know? Usajja na gedi mchayo baba chaagaliza ngani Allah chaagaliza. Nga for now stage. Okay. Okay, kale nga munnange twabadde tuli awo nga primary sani yagamba close nze ne tugamba tujja kunoonya primary sani ya close nze aji close nze ne tugamba Shakira tomanga wanyenyeze sasa omwana business ye naegenda ni mwana musiramu yosikola ya close nze ye na nebiwandiko nabiteka ku social media ya close nze munnange primary sani ya ate kirabika gwe wagireetera kuba wagigamba nti tewooma esobola kubanga yebizoni ebyo nga byetwabyogereta bangi basoba kyogera naye nga kyonnakyo kiri bayetaga okuyamba okuyamba oba yasoba obusati kulozinga ngaalina pectures endala zayagala naye kiri oke kiri ye kyali ekimukolera bw'aba yeetaaga obuyambi oli willing omuyamba otya ne bwe ziba finances mwazeewo naye otyoko otuuke n'ogamba anti mwazeewo naffe watusibulako lumu munaye
so mutiena nga bagina business bayitaga abantu okujja bakiteke mu center like bakuwagire nga bola abantu music wetaga ekigula abantu bajje ti restaurant wetaga abantu bajje bali embereyo esese ebyo fe bitwangira okujja kikyo oyinza omugamba premier sawa zino oloza ye ki ekyaviiriddeko bizinesi okulozinga munnange wabula yamanyi yamanyi nobulamu ekatondao nze mbaye sandi kulozi nze nemerako naye nga kyonnakyo kiri yamanyi naye nalemerako naye nga essanyu likutta naawe nawe mpadde amawulire agansusa amawulire ago munnaye gasaasaana ennaku bbiri emabega pulimaru sani yangi kulozi nze waliwo ensonga eziteebeereka nsaba mukama tuddemu tukwatagane mu maaso kasita promises okuddamu okugulawo sikyo tulinde launch ya opening jasi njagala omugamba nti si kulemerako kulemerako ennaku ezimu zibaawo lemerako tebatukuuma bulijjo naye olaba tulekeraawo yinga emmere wagamba tewooma abantu nababeera nga tebakyalya osigala okufumba ngaokyusa woyina okukyusa ngaolemerako tumala ne tugamba ennaku zino newooma okitegeera so ensi mukwano okulemerako lemerako oba jja eno mu kuyimba omuwe omulimu mujjudde naye owulinyerezaako ngenda kunoonyerezaako kubanga naye essanyu ly'owulira muno bizinesi y'okulozinga sigitegeera kale prema munange omugamba ki nga tumaliriza osanyuya lwagaddewo ne tubadde tumumanyiddeko osi wali watugamba alina ebirala byakola oba abeere mu birala bye watugamba nga tumaliriza olina akatale ke kamaama ye gwe otukola yayo dirise nazidina oba ki kuswahili weyanza nyumamaliriza mukwano okuma bizinensi ye advice ki gyomuwa okuma bizinensi ye mukwano nga tumaliriza ayagalize alemereko atalekerawo okuma abantu okufuma kwe kwaleese ebizibu ayagalize alemereko alekerawo okuzala w'abantu n'okuvuma abantu kivaamu ki bwavuma abantu abantu banyiiga abantu balina ebizibu byabwe oyinza okunvuma oba okuvuma omuntu katomanyi byayita mu kutuuka waali nagenda n'akusabira essaala embi oba n'akulima naye kitali ffe n'abantu abalala like advice weyanza mukwano amiina salamu alaikum ndabya manager mukaya hallelujah okay